mu kwogera kwabwe okusoosa omwaka guno abafojisi bategeezezza nti bagenda kusookera ku mulanga gwa rodi meyo ogw'okuyonja ekibuga kampala ku lw'omukaaga laowiiki eno bakuyonja ebitundu okulya ekikuubo paake nkadde oluvannyuma bakuba olukuŋŋaana ku ssomero lya nnakivubo setulementi ku lwaleeru twe tugenda okwanjulira n'ebigenda okuddako mu ggwanga lyonna ibale tutalaaga nga tunyweza bamoyo gwa ggwanga baaktivisiti mu buli katundu ka ggwanga ku buli kyalo era gye bali bagamba nti okuttukiza obuto kampeyini zaabwe kiddiridde gavumenti okwongera okwesuulirayo ogwa nnaggamba ku bizibu ebiriwo ng'obuli bw'enguzi obulyake n'ebbula ly'emirimu ebyo ebikulu ebiri mu bulyake n'obunyazi obw'enkukunala mu yuganda twagala ne bannayuganda bangi bavaeyo guno omulimu si gwange nzekka n'abali kukulu abali wano buli munnayuganda alowooza nti embeera emunyize tagenda gikolimira bukolimizi dkir kizabeesige akunze amawanga amalala okubakwatizaako ku kaweefube ono ow'okuleetawo enkyukakyukawala bu 7 yk kuwaliriza gavumenti ya wano okugoberera semateeka yaffe polisi etegeezezza nti okuva fojisi lwe yaweerebwa ebikola byabwe byonna bimenya mateeka era tebagenda kubikkiriza kugenda mu maasoaa tekaliwo mu mateeka twagala okutwala okuwoninga nti awonaabaagala okwenyigiramu nti anaaba akwatiddwa nti oba anaakyenyigiramu ajja kukwatibwa nga 2i mukaaga omwezi guno baakulangirira enteekateeka endala mu kampala n'ebitundu ebirala —suhayil mugabi ntv aawungezi